ngamu abantu ne bagoba mu abantu tebalina kye bagikozesa abasirikale baabwe tebalina kye bakolamu batutidde abantu buli mwezi batusuulira emirambo wano tusaba gavumenti ekitongole kye NSSF kya gavumenti kituyambe kirabe we kijjawo ensiko eno oba kigikavalinge betaaga gavumenti etuyambeko abo ba NSSF oliyambeko ensiko eno bagisayo yonna eveewo abo abantu batandika okulimiramu bakoleremu kuba kiyitiridde wakasulayo mula maiti ya soka twamuzula wali eri bazimu basuddemu omula abazadde tukulizeemu nnyo abaana eddiini omuntu atalina ddiini mu mutima taba na kisa agende ng'anoonyerezebwako ekina ekikosobo ekyo omulimu tekukolebwa muntu omu yekka wabula okukolebwa abantu bangi nnyo twetaaga ekibondo kino kigera kikola ebintu bino gavumenti etuyambeko etandika okubeera nga ebateeka ebalambika bonna tusobole obasigala tubategeere bulungi nnyo nti twewuunya ensi emyoyo gy'abantu kati we gituuse tetumanyi ensi kati enkula y'abantu tetutegeera kiki kiri mu mitwe gy'abantu abantu emyoyo gy'eddiini gibaweddemu kubanga engeri gyotta abantu nga naawe oli muntu yakeera enkya n'otondebwa nga oli muzadde abatimu nebabatta nawuze yampamba yino keesi eno ndimufaire mu kooti egenda gambe rungi naye awayonguzi nebakwata awayonguzi tukola basirikale ababawamba ezobujuzi emboyina mutumba mike bajja tusalira amagezi ate bakwataganire wamu ne NSSF nanyini ttaka eryo.